babadde balina we batudde kati emmeeza nga ziweddewo entebe nga ziweddewo ng'abantu bangi kulona babadde bangi n'abapya nga bangi ati waliwo abasajja bazze babiri omu yasoose anyway abadde musati ya people power aze n'ampita n'agamba osobola okunkolako konzeye n'agamba ayagalayo baketi za nayiro asoose n'asaba baketi bbiri n'addamu n'ayingira n'asaba abbiya naye nga kale atunula ye nga nali mulabyeko before yajjako ng'omulundi gumu kati leero we mbadde nzizeemu omulaba ne muleetera bbiya ne waliwo n'omulala eraze nabo ne mbawa bbiya kati wayiseewo ekiseera nga nnoonya okubabanja nga njagala kuwaayo ku counter ssente nga si kyabalaba bebadde batudde nabo ne mbabuuza bano abami mbalabyeko kobo balina we bagenze engeri bbiya awe gyakyalimu bayinza okuba nga bakomawo bayise ekiseera ne bakomawo ogayi ne mugamba mbadde nsaba ki ku ssente n'agamba ssente mmeka n'ezimunnyonnyola n'agamba ŋŋenda zikuwa nekitwala ize n'ezzayo ku kawunta ne mukolera receipt n'enjireeta n'enjimuwa n'agizinga n'aginkanyugira era ne muviira ne ŋŋenda kati awo nga fode nze back wabaddewo oba tetumanyi oba ni yaleese boto ng'eri mu kaveera ka black n'agiteeka wansi weeyo emmeeza ebaluse era ne boss waffe yakalabyeko buli kumpi bantu nga bataano bakalabyekawo ka bottle ati awo we babulidde ne bakomawo wayiseewo ebbanga nga in fact nga bagenzi nga bamaze ovaawo bomu n'ebaluka.